zaabwe ensonga zaabwe bazisalawo toli abalagira kuzisalawo era ojja n'obeeserejjako ne bakutunuulira ogera okulaba omwana nga ddayo n'ennyondo ye mugaaji ng'akoona mutoka ye gyali mukola kano biiti ng'awulidde ategedde sebe buddu wazibu gw'osanga atagala ku kkubo ngaali ng'atamidde gw'obuuza ensonga ye masako ye Yemasaka gw'olowooza nti atamidde ye buddu oyo aba amanyi ekigenda mu maaso twatuula wansi ne tubannyonnyola ne mbagamba nti bannaanyi era omuto waffe tugenda kumuyambako muliko temumweyaliikira mwana muto naye aliko ababe tulina omutaasa era obuvunaanyizibwa bwaffe beti n'amboozi genda ekyaggwe otaasa omwana wattu ono abamutegeera obubi seggona kuuma busiro kivumbi genda ebutambala n'abalala beegatteko tugende tutegeeze bannaffe abalala bategeeze nti omwana wa buganda ono atukulembedde mu lutabaalo luno olw'obulabe nnyo ne yeewaayo buli muntu n'akola kyakola era twagenda okumaliriza akalulu buli muntu ng'alina bakajalo tebangi nnyo ewaffe ebuddu abaana baakubwa emiggo n'amasasi ne tuze tujjanjaba tobalabanko ku ttivi oba ku rediyo naye mbadde tubajjanjaba gye bali neyasembeeyo mu bwezi twalongoseza essasa limaze nayo mu lubuto emyaka ebiri n'ekitundu byaggibwamu mwezi gumu n'ekitundu gudde nga tubajjanjaba tubalabirira okwewaayo buli muntu neyeewaayo n'akola buli kimu mu kwagala ekyo tukijjamu bulabe buli omu eri munne tujja kutendewaliza abantu baffe okulowooza nti abaana baffe tebeetegese abantu baffe baagala enkyukakyuka n'obudde bubayiseeko akati ku ssaawa eno nayimiriza kunga Masaka obadde ombuuza ensonga namuyimiriza ng'omuntu amanyi eby'ensonga nga nnengedde wala ekisooka ng'abantu abakulembeddemu kye bayita kunga bantu balina ebyafaayo tebitegeerekeka babagamba nti bakungira NUP bwe batuuka mu bataka ate nga bavuma abakulembeze ba NUP nengamba bannange bano olw'ekizibu kale bantu baffe ne banyiga ne bagamba baabaana bwe badda tugenda bagirayo emiggo ne bagamba temubakuba ensonga kangiyimirize erambikibwe ebyavayo waduli ogimiriza otya weitani nze deputy president bwe mba nze deputy president asobola kuyimiriza nsonga mu kitundu kya Buganda ekyo muba mukulembera kibiina olaba n'abayizi babeerako abagamba nti embwa genda nayo eyo tegenda n'abayizi babeerako alagiri ekibiina kina deputy president tasobola kulagira nsonga nti eneebeere gye byaggweredde bye twali tuyimiriza nga tubamanyi era be beetimbye balinze emk kati obulanzi obusinga awo wali oyagala nkole buliwa betwagamba nti abo si batuufu era be bavuddeyo n'obukofiira bwaffe mu ngeri yetuswaza ne bagamba bo balinze emk kati ng'osinzira ku ssimu ogamba nti Mpuuga yewa emk okugyako ng'olina akatuli ku mutwe ekikozi kyasalizabeera ku ssaawa etaano akyogera kusi yakireeta nakirekankiwambuziza nti pulezidenti yakulonda asobola okugjawo obwo buyinza abulinakimajjalukugamba obwobuyinzaona bukyagulanyi obuyinza abulina okulembera ekibiina ye pulezidenti asobola okugobako oba vice pulezidenti onaokkiriza kwalwanika ngaafuusa kiwagi bagamba lekuli atokkiriza kyagulanyi alina obuyinza mu kibiina kino ajja kukugamba nti nkugobye era kyagulanyi omu ajja kukugoba era kyagulanyi omu pulezidenti wange era alina obuyinza n'obudde n'amagezi agalina agatta ebigere n'atagoba ne bwabangubye ate n'amanya enkwata y'ensonga era abantu be Masaka bwe baali bannonda olina ekyagulanyi bannonda kubeera MP waabwe deputy president buvunaanyizibwa si wa musaala naye okuyamba okuteekateeka guno okuyambagana tuteeketeeka ekitundu kya Buganda era mukulu omulimu ogwo ekibiina nakiwaabaka 5-5 akiwakanya agambe nti ekyo nedda kyagulanyi tumwetoolola okumuyamba okunywera n'okukola naye n'okumuwabula so si kumuteerawo mbeera ngabo mbe balowooza okumuteerawo embeera nti aa kyagulanyi tagambwako kyagulanyi tasobya era namugamba nti bwowuliranga bagamba ekyo ntusobya obasembereranga walomanya bebalabe bonnambe
abakugamba kyagoni tasobya ha ne mugamba mtu wange tukiriza mugamba ayogera kigambo ekyo oyo mulabewo baba kuteeka mu mbeera ekulowoozesa ekisooka lwaggulu lw'amateeka ekyokubiri tiwetaaga kuwa bamagezi omuntu yenna akujja n'akugamba nti medi wakitalo nnyo medi wabeera ku muzindalo ogwo babeera bameka omuzindalo oba yina kyomugamba tayibaako nakabi konna abo balabe era bakikola mu bugenderevu okumwaisolatinga n'abantu abandimuwadde amagezi ag'ensonga ti bakikola mu mukwano baba baagala muteerewo olukomera nti ne bw'ogamba ki ye kyaba asazeewo aba akisazeewo after otasobya ekyo osobola kigamba omuntu nkugambye nti bwe mbeera mu ntebe nsalawo ebintu kikumi naye nga kkumi ensobi yemuntu dakika ziri makumi asatu ezakaita ku ssaawa etaano Mpuuga nti akyoka si yakireeta bwebakugoba mu kibiina ogenda kuzzaakozi bwebanga ba mu kibiina kijja kusoboka nyina amaka gyejja okudda nsamba yandekera omusiri gw'emmwanyi nyongeddeko ekesuka ekkumi n'ettaano gyejja okgenda ndi musomesa naye sinayingira mu byabufuzi nazimba amasomero erimu nalizimba nkyalina mu univasity makerere era masaka town college data mine twagizimba nemunywanyi wange nasiri mu byabufuzi n'amasomero amalala era waliwo n'abalowooza nti Mpuuga alina ekizimbe mu Kampala wakati akijje mu paalamenti n'omwaka ajja mu kibuga bwe mba mwaka ajja mu kibuga mubuuze mufune endagiriro nagenda mu paalamenti nga nvuga benzi Kabaka yambasibwa motoka ogiguze wakajja mu paalamenti si musango naye nze nagendayo nvuga benzi nagendayo nga Kabaka byanga abimpadde ng'omusajja mubufunze banagoba mu kibiina nti banangoba mu kibiina nyina ebyokukola ebirala bingi neggwanga nga ngenda mu law firm nga mpolereza be babbaka ettaka kwatufuse kiwagi rebo bagamba likulya tokkiriza kale kiddako kabakugobe ndoza ensonga esinga y'obutono kabakugobe n'olwekyo obugobe obutali bugobe ekyo nakyo kinajja tujja kisalira amagezi ekisooka ndi Mpuuga mulinnya naye eddoboozi lyange ddoboozi ly'abantu abala bangi muli n'abaka ba paalamenti webateddewo embeera nga tebawulirizibwa era ekyo kyekimu kyejala tukyuse mu kibiina ekibiina kigulu obwerufu buli butya mu kibiina abantu bawulirizibwe ate si bwe bakusagira okola olulagala y'abagoba nkugamba nti njagala ekibiina ekibiina okukula kirina okugula amaaso n'amatu mwami nsereko mu matu temuli mazaana ndowooza buli muntu ayagala okugenda mu maaso sooka NUP kubanga NUP ssuubi ly'abannayuganda buli muntu yenna alowooza nti NUP mukutu mwaliiro kusobola okuteeseza ebikulu nti wabannayuganda ekyenjawulo awulira nze muntu alwawo okuvaayo okwogera ku nsonga ngeze era ne bwolaba nga bbanga lyonna nnumbibwa nvumibwa ntyobolebwa mbyesonyiwa ne mu paalamenti gye mbadde bannange nga banseka ebirenge nsirika kubanga mba mmanyi nti waliwo ensonga ennene esinga ku nze ey'okuggusa ensonga ennene eyo gyensoosooza buli muntu yenna avunaanyizibwa ku bye tulina okukola awulira wakyaliwo obudde obumala okulaba nti tutambula ffenna ate buli mu ategeera obuvunaanyizibwawe eri banne eri eggwanga eri ekibiina eri obwakabaka buno n'abantu bona abatwetoolodde abatusuubiramu ekyenjawulo tulina kubuusabuusa nti tulina akaseera akamala okukkakkanya ensonga zino netugenda mu maaso nze sifiirawo okubeera komishona twali azaalibwa na komishona nto wange zaake tibamukkiriza na kutuula mu ntebe so nga yali alondeddwa kibiina so si kyakufa na kuwona naye tekisobola kukozesebwa nga kitala kunti obuwala nakumala ku kitiibwa mmange ali enakawanga alowooze nti mutabani we
muntu mufuwe nkani dao abantu wanga family ndi mkulu na mchikacha waluze ntio umana wawe jajawe hainansa muntu inagila kukore icho nga chikola mbugende lebo haba inebebebe vitalibu mbunji nze ndoza nti obudde obutereza yansungisa kwa chidwa bulungi uyoguli nwa bido ulesu ni nene kuhiku okunene kwa amanyo kwenye kuata yansunga nukwa uroku songa kumusunga nukwa uli yansunga ezo kumuzindalo ukwa uli yansunga ezo mikisenge ezo mudiro ukwa ula family kumusunga ze guanga na utakona kanya bantu mugugende lebo na tuwa agarubwa kujetu isao ibechita mungja Fede chika zili makumi ya vili za kaita ya kusa, ezi wa yako yasa omkaga, oliku chinana, mumunana, mza mumunana, redi ya fene, ujajia, watu mwede nsonga, zi wadu musabiti, azini nyo mkulu katiri, gwe, zi wadu dotia, ila vitambe delitia. Kani wanenga oliku simu kwa wangu, hello? Kumbachi uya. Mbukini wazi, unambuga. Mbukini wanga, akoze ya magiro mu position nande ruba nda kwebaza bimwe mu yisimu ne mukuru na siyasi tuli bana bawa ne ndi wadi bokwa tikipate ruba choya ne nagano kina ni mau amani tuli be pokwa ni ya kulani abantu bona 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 ngu Uganda yonna uluzi wa be pokwa kati yo tuli lonta lezi wo kati yo kwe kwa kati yo ke ta ne ne bega yo tawu amani yo kati wa tawu be pokwa Nzeri, mkwano wangu matiasi, na ye, ate uko hongo kwa na maanyo, nungu kwenye vanga, asoo kwa maso, nukuu nyati mtidu kwa buwai. Tewari mkisa kwa nanga meti wako mwuziza. Kwa wanga katika tibela tuwa uzamu, ya tutuwa kukua kwa ula, ziti wako buwai ni, kituwa tuli mkwano wangu. Ito wali mkisa wangu na kusa kutuula. Kwa hati, wakama chino, kekuli na chifo chiliki ya, chana kuwa miezo wei vili, echa kamisona, hama kukubi. Nesezetine chika hama chino, echa kipitewe, haina kukubwa. Ebo ni wazwani hiki. Wakamete haa, sija kwa wachisi, sija kukenda. Au natu watu tuma mkusika mkua. Chino umu achika andika. Natu ni tuchikubelea. Nina hati, wani mtu kwa nati, wani mwongoja, yevali, usimu Uganda, benze mbawa gira. Kwa wana tuwa ba, chula chukawewa, ezemu Uganda. Kutuwa soo chukondariyo, atila chini uo nina, kekele masaka kerewa, abantu. Ule naku, wekitiba, puka, sila nevi ya kubuza. Teta ya nziza, tena ya nziza. Hello. Yogera ku news sebo. Kale sana nsani, kuhuli sisa nso kuhuli za sebo. Amanya, ya sebo na mwati kamari. Eye, mwati nebi, nina obuka kamo, nebi ya tuja na tekeja. Ekipu za jiri, kuna tezo, za kurumye omuumbi, aka umbi kamo wa medyo ni saru. Kuliko na ha enya ye, tuga baba, Baba wa kasimo kati kwa kore tete mkwanga. Kisa po kapate kete ndezo, liwazi. Kwa upule meze wa opposition. Ne ava enyare kwa beba wate. Tunga kwa ava wate kasimo kati. Enso ngeda, kwa kutukota safari kukuse. Okwe tekeza matuka. Kuli na kwa nukwa fabeti wani na. Kutukote nene. Na ye, ya kusikia sijari na kwa mi mkoga. Tushaba, omokambe. Kulaba wensonga kutukusipidia sterina kike chikugano kukenda kuchipende mwenyonyo wensonga kukusipo kujanga mauli hii Hello Hello Mwaje Hii mpide mwaba likuweza sebo Kale sebo Mwesu hii kioni engumane ni gomba Na ye chibini yo kubanga nyo kutetegede mwani Mpuuga yaani Mpuuga ya kula chama inyo Kukwanga kwa malukubwa ini mwuganda pia vii mwugumu era ina influence ya amanyi mu Buganda mukiza mugana abannuku nti mwami Mpuuga bwagenda egenda kubeera bulo ya amanyi wali mu Buganda tukiriza mwami Mpuuga ulasi ya Buganda so bwe mugoba yuli gwe ne chucha mwami gusobola alikuwele hello kuwele za mwami me kalesemo merukeri andi ko ni mukacha Mwami Matasi Mpuuga nkwebazizza nnyo by'okoledde NUP. Era Mwami Matasi Mpuuga nze ndimabega w'olaga w'endaga. Kuba ssente ze bakuwadde ozikoledde. W'olaga w'endaga Mwami Matasi Mpuuga weruka eri andi ukoli mukacya.
Hello. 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 Honorable Mpuuga, tukwebaziza nnyo. Naye mbadde nkusaba Honorable Mpuuga, beera mukakamu eri mukama waffe Bobi Wine. Olw'ensonga, senga bannamasaka wetuwulira ng'olimu okutagaataga, mu butuufu tufu n'okweraliikira ekirira gy'oli. Beera mukakamu mu mukwano gwaffe, oweese Masaka ekitiibwa, nze Madije. Iga adiswa nukusinzirene eliyaka jula liantone yebaza mkulu Mpuuga yo evita mwebete viruni yanzi ndi kutaidi mbori umami ya vuteko kalitore yanzi sefo halo yes mwede nsele kwa sabriwa mwanyi sefo uwewa lefuweleza Yogera nekutia katenga edio wenda gwero wengo Nge mpuri lukulumu kwa maani kubango omuntu gwe mbade nesiga omuntu gwe neyagaza ne Bobi Wine okulaba nga bali kulomu ejiwe Nge mkulu Mpuuga nsamba ne mkulu Bobi Wine mwenanja agamba nti muri bakyawe Mbe chikazi zi mzikuni sezulete sa mkano Sebo, sebo. Sina guanga. Kone koja omo la angi ya abu shahi kwa si. So, kwebili ulichi? Mpuuga. Mula musiza nyone mwela za. Emili mujaku usake. Era mkulu Mpuuga. Ya dihati kenaba kunyo nyora. Naba te marega wa mkulu Mpuuga. Banna yukata kwa tuye o kwa agariza banna fi. Sina sendezo o bukato o eritano. Sina dare kitezo kwa na tijera kubwa wenye arimu. Oma muna peunga wa warana. Tivandiba te eritiba zanu kwa tampora. Kwa nitu soya kutira echivina. Mkulu Mpuuga echideno kono na nuku. Kwa kutira echivino tifukita baka futu sotia. Futu sotia na wanga ya rajira. Ekibiina kirina omukulembeze waakyo. Hello. Hello. Ebaiba nambeki. Kabisa. Nimeregera kye kakoza okuzeeka amwezi ego. Kakoza agamba ki? Ayi wano maami naye akukoni mukulu Mpuuga oyo. Tetuwonga era era tumanye nti bagye Mpuuga ye muntu waffe n'okulewo embutewo. Okay, tuyinza. Hello. Sebuliba. Wabali kutuweleza kwa sebo nsikiriza msoke nebaze wekitiwa masaya sinipuga olokuwa nchalami sebo nongi nye nsonga amanya mutima kwa kwanga mlibu wa David sebo mkulu medi nkulide kwa mbati mwabaka bali wabega wa Mpuuga olida yomu mtuomu sebo ne mbulida bedi wani kareka sebo ne ona repote wa ndike charisi Sebo, alima wika wa masasi, Mpuuga. Wawo. Pandeke MP bari constituency. Emuli de kumachanga yoke. Sebo, alima wika wa masasi, Mpuuga. Chitu chapate ya feya nupu, mkulu medika chikunyo nyole. Tu ino kuhimilida, kusonga angaba watu wakulu. Tu ino kuhimilida, ngaba watu wakalo ujiza. Tu ino kusala wo, ngaba watu wakala wo wekuanga yomna. Na impate wa ya fewetu usekati. Tuyeanzi, weko mbulanga tunomu. Yoku ya esawa, kaza, kwa tayo, mbutumani, mbongu mwazo.